Abantu mu bitundu by'eggwanga ebirala enkuba ebataasizza ku kyeya ekyali kiteesa enjala gw'omuwadde akatebe ate bbaabo mu bitundu bya Mount Elgon bagyevuma buli lukya ku lw'okutaano. Enkuba eyatonyera essaawa ezisukka mu ttaano yaleetera omugga ssimu okuwaguza ng'ekyaddirira agaali mataba agaasalako amaka g'abantu agawera. Enkuba eno bwe yakeerera ng'amagombolola agawera mukaaga okuli Bulango, Soti, Bulunganya, Masira, Nabituulu, Simu ne Buyaga Town Council gatubidde mu ttosi n'amazzi. Bwe twatuukidde mu bitundu bino olunaku lw'eggulo twasanze abatuuze bagezaako kweddaabulula. Embeera eno erese n'enguudo nnyingi mu kitundu kino nga zisaliddwako. Rocks have rolled from up to block the road, so nobody say can pass. Even the night when you are footing, you can easily hit yourself. So I think this need immediate intervention by UNRA or Ministry of Works, first of all to clear the pass to access the services like health. Abatuuze abasimattuse batubuulidde embeera nga bwe yabadde. Batutuuseeko twakitegedde bulungi, twagenze okulaba bulabya nga amaazi gajja nga gabeeri nga gajula mpola mpola. Mazi ne gava eri yonna eri waggulu eyo mwana egayingira mu maduuka ne gajjamu ebintu gasiddeko epiki nga bbiri ne tugoberera ne tuzijjamu. Kye naasinza okudduka nakyo naasituddeko embaata yange n'obwana bw'embaata butaano neŋŋenda nabyo n'ebisigadde byonna ne bizikkirira. Ekisinga okubaluma kwe kuba nti baafiiriddwa emmere yaabwe gye babadde baakakungula. Gajjamu obuwunga, omuceere, ebintu nga sukaali, abasinga basuubira fresh. Ennyaanya zonna zaafudde, amazzi gasitudde gonna. Era obuntu bwonna bwe tulina ebintu byaloni. Tetumanyi kati gavumenti era etuyamba etya. Ebintu by'abandi, ssente zaabadde mu maduuka, zaagendedde mwennyini omu. Ebirala tetumanyi. Wadde nga tewali muntu afiiridde mu njega eno, waliwo okutya nti ebibamba bino byandiddamu okubaawo. Naye kati bwe tulaba enkuba nga obudde obulaba bulikukola bwe buti, ndowooza tetugenda beera wano. Wadde n'ebintu byaffe tutandise okubijjawo kimu n'ekimu kubanga tulaba wano oba tuli ku mugga gwennyini. Abakulembeze mu kitundu kino bali mu kusala ntoto ku ngeri gye bagenda okudduukiriramu abaakoseddwa enjega eno. Government gave out yellow cards to those who were affected the other time. Up to now they are not relocated. We are keeping on requesting government to relocate these people. These people are ready.